Omwaka gwa 2019 we gwano gokera kuguru oluchiko rutabenzikiriza mu Uganda lu Interreligious Council of Uganda nakachiko kabakadde ka Elders Forum bali bamaze bulunjo okutongoza kawefube w'abanna Uganda okwogerezeganya nga abaana abenda ya nakalama mu kyali kituumiddwa National Dialogue. Chino, chadiri robu swandi buli omu bwe yalina, obu atu kano kwa ule gwanga, okusinzira kundooza za mawanga, edini nebi obufuzi. Emyezi bwe jise ise, nesenyigo omukambwe ne yekangaza, ensonga eno ebadde gy'ebikkibwako ettaka. Choka banadini berali ikirivu nti ate nsonga zenyini ezali zirina okutuuza gwanga wamu nga nyingi zisibukana ku byabufuzi ebigenda maaso ate zizeemu. Abantu bangi bekyaye ate n'okulonda kati bakwogerera mafuukuule ebintu bingi ebitagenze nga bwe basuubira olw'obulumi obubatuusiddwako tulabye okufa okulumizibwa era tusaba busabiri Katonda atuyambe okulonda kuve mu kkubo ebyo n'ebyo bikoma awali bakanyugiragana amagi amavundu. Ekintu ekyo si kirungi, ffe nga abakulembeze b'enzikiriza tukivumirira, tulowooza nti ne kyandibadde ekituufu buli muntu kwe kuba nti annyonnyola by'agenda okukolera abantu nga biri manifesto ye, ate era n'oleka bannayuganda beronderemu. Basajja ba Katonda bagamba nti obusosoze bususse mu ngeri ezitalizimu ekyongedde akasunguyira mu bannansi nanti atamanyi busungu bwa muddugavu amutikkantamu. Kati balowooza nti ky'ekiseera baddemu okulowooza ku ky'okwogerezeganya kuno osanga emitima egiriko ebiwundu binaawona. Ekisookera ddala bannayuganda tubalaba nga bayulise laba bwe tweyawulidde mu mawanga, tunulira bwe tweyawulidde mu madini, ebibiina by'obufuzi ne byongera ku lukulu nabyo ne bituyuzayuza. Tubabuuzizza lwaki olusirika luno lwasazibwamu ngeri ya kyebonere nga ssavu lya ngabi. Twakoma Pulezidenti Museveni atadde omukono ku kiwandiiko ekyokagamba kino kiteeka okugenda maaso bannayuganda bateeka okwogeraganya. Ekyo ne tuba nga twalaba nti kirungi nnyo, naye tuba tukyatambula n'ekyo ketugwirwa obulwadde obwa COVID ate ne tujjirwa n'ensonga zino kati eziriwo ez'okulonda. Ebintu ebyo ebibiri tebituganya kutwala ate kiri mu maaso. Kyokka nti n'okukubaganya ebirowoozo wakati w'abeesimbyewo ku bwa pulezidenti kibalumye nnyo obutabaawo kubanga bangi wano bwe babadde babeesungidde okubabuuza akana n'akataano ku ngeri ebintu gye bitambulamu. Okubaganya ebirowoozo kw'abakulembeze bano abaagala okutwala mu maaso eggwanga lyaffe kiba kikulu nnyo, abantu bawulira ne kiki kye bagamba ku nsonga ez'enjawulo ze baagala okukolera eggwanga lyaffe. Bano balayidde nti kabi okulonda kukubwa oluku mu mutwe nga nabo bateekateeka olusirika. Okuyimiriza ekiteeso kino kisinzidde ku kuba nti mu kiseera kino be twaliteesezza nabo abasinga ate baagenda kufeffetta bululu tebayinza kulabika. Ekindi bwe kuba nti n'ensimbi ezandiko z'omulimu guno nazo ffe tulina ntono ddala. Bannaddiini baliko n'ebbaluwa gye bafulumizza eyawamu mu kwongera okuzzaamu bannansi amaanyi oluvannyuma lwa ssenyiga omukambwe okugoyaagoya eggwanga nga kwogasse n'ebyobufuzi ebirese bangi nga bakoseddwa nanti bulijjo ekuba omunaku tekya bwe gwaka ng'atuuya na bw'etonnya ng'atoba. Solomon Kaweesa, NTV Akaungezi.